ensonga za munnakibiina kya NUP Anthony Agaba abasinga obungi gwe tumanyi nga Bobi Wine zo zeeyongedde okuba nga ziranda anti olunaku olwaleero abadde waakulabikako mu kkooti era nga okusinziira wali we twakoma ne munnamateeka we Honorable Shamim Malende yatutegeeza nti olunaku olwaleero ennaku z'omwezi nga 24 omwezi ogw'omwenda mwaka 2024 ajja kubanga aleetebwa mu kkooti bawulirize okusaba kwe okw'okweyimirira era enteekateeka zonna zibadde bwe zityo nga tulindiridde olunaku olwaleero okubanga Bobi Wine alabikako mu kkooti naye ekisinga okwennyamiza kiri nti Bobi Wine talabiddwako tebamuleese mu kkooti era kkooti neetegeeza kwegamba bibuzaabuza mbu bategeezezza nti bajja kubanga bababuulira olunaku kkooti lw'erituula okuwulira omusango gwa okusaba kwe okw'okweyimirira olunaku olutali specified tebalwogeddeeko ekyebuuzibwa Bobi Wine mulamu Bobi Wine ali mu mbeera ki kyekivuddeko okubanga tebasobodde kubanga olunaku olwaleero bamuleeta mu kkooti sisobola bannyonnyola nnyo okusinga omunnamateeka we kubanga yasinga okubanga amanyi buli kimu era wano eno sijja kwogerawo bingi okuggyako okutuwalira ddala straight direct eri Honorable Shamim Malende abe nga tunnyonnyola ki ekibaddewo era ki ekiddako tusuubira ddi oba abantu bano balina lukululalo lwe baluka okubanga bamusigalizzayo ddala saagala kwogera bingi kambatwale wamunnamateeka mu kkooti naddala egyo egimu ku gye tumanya egibaddeyo olunaku olwaleero naye ng'okusookera ddala nga sinaba kugenda wala njagala kusooka okwegatta ku bannayuganda bonna era nga ku lwa National Unity Platform twala okukubagiza kwange n'okwaffe eri famire ey'omugenzi Jole Mugisha. Honorable Jole Mugisha oyo nno madam abadde Deputy President wa NUP mu Eastern Region era nga ku ba Deputy Presidents abana National Unity Platform beyina okubeera nabo abadde akulira region eya West naye yatuvudde ku maaso kitalo nnyo kitalo ddala tusaba Mukama Katonda omwoyo gwe agulamuze kisa kya bulabe nnyo era kyantiisa amaze akabanga nga badde mulwadde yagendako ne mu ICU naye Mukama n'asaasira ate n'abeera nga abadde yavaayokko so abadde obulwadde bumutawaanya okumala akabanga akatonotono twagala kwebaza buli muntu yenna abaddewo okusingira ddala President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu n'obukulembeze bonna bwa NUP members ba NEC mikwano n'abooluganda ab'omugenzi Jole Mugisha tuli wamu nammwe mu kiseera kino ekizibu ennyo era nga tuyimirira wamu na bonna abafiiriddwako abantu baabwe n'abo bonna abalwadde tusaba Mukama Katonda ayongere okubanga abasuusa era atusuuse so ekyo kitalo enteekateeka ez'ebyokuziika wamu n'ebirala byonna tubeere nga bwetegereza okusobola okulaba nga enteekateeka ezo we ziba zifulumira buli kimu kyonna kiba nga kitambulira ddala mu mbeera nga gye kirina okutambuliramu bwe bwagwiriddemu pulezidenti waffe yabadde atambuddemu ng'ali bweru wa ggwanga mu kibuga London mu United Kingdom wamu n'abakulembeze abalala b'ekibiina weewaawo ensonga ezo ne zigwa kubako okufa tekumanyi mbeera yonna so n'olwekyo nange ng'omubaka wa Kampala ku lwange ne ku lwa bannakampala bange twagala okutwala okusaasira kwaffe era n'okubagiza famire ey'omugenzi Jole Mugisha abaana omwami emikwano ba comrades ate ffe bwe kituuka mu sekita yaffe oba mu gundi eyaffe ng'abakyala tubadde twenyumiriza nnyo mu Jole Mugisha kubanga abadde mukyala mpagi Luwaga abadde mukyala afrontinga ensonga z'eddembe ly'obuntu n'obwenkanya nga bulwanirira abadde omukyala afudde nga yaayaana
okulaba ku Uganda empya ekyusiza obukulembeze mu mirembe era kyo kyabadde alwanirira era nga yabadde deputy president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu Honorable president wa NUP. Kitalo nnyo tusaba Mukama Katonda abeerenga amuwummuza mirembe. Ensonga ey'okubiri yakuba nti bise bitambula mu kubo era nga bikyatambula twaliwo proposals zaagala okuleetebwa mu parliament era nga zaagala okubeera nga ziwa parliament obuyinza okuba nga yeronda omukulembeze w'eggwanga era nga ebiteeso ebyo byayogeddwako minisita w'ensonga za justice w'ekitiibwa Norbert Mao era nga baagala kubeera nga bagamba nti bali mu kuziteesaako eyo mu cabinet era nga baagala bazirete mu parliament. Mu MPP baagala okukola nnongoosereza mu mateeka basobole okukkiriza parliament nti ebeere nga yeronda mukulembeze. Ekyo nno kya bulabe nnyo era nze ku lwange nga Shamim Malende ne ku lwa bannakampala benkiikirira ne bannayuganda abanyigirizibwa twagala kukimekinga clear nti tetusobola kukkiriza na kuwagira tteeka lijjako bannayuganda buyinza bwabwe kulonda president. Mu kiti ky'okubeera omukulembeze nga owa Kampala ayogerera bannakampala eddoboozi lyabwe, bannakampala baagala okusigala nga beekubira akalulu ku president basobole okuba nga beerondera oyo gwe babeera basiimye nga bwe baalonda Kyagulanyi mu 2021 nga bwe bazze balonda abakulembeze baabwe nga bwe babaagala. N'olwekyo etteeka lyonna erigezaako okubajjako obuyinza okulonda president nze ku lwange nga Shamim Malende ne ku lwa bannakampala benkiikirira tuligaanirawo era tetugenda kulikkiriza era tetuliwagira. Tugamba nti okulonda omukulembeze w'eggwanga kusigale mu bannayuganda nga balina eddembe lyabwe. Tetwagala kuwuliriza nsonga kize muleeta na nsi ki gye bikoleddwako. Ekikulu kiri nti Uganda twagala okubeera nga tugimaintaininga oba tumakinga sure nti achievinga democracy naddala electoral democracy tuleme okujja obuyinza mu bantu baffe. Tukimanyi bulungi nti mugezezzaako nnyo okulwana okulaba nti bannayuganda bagibwako eddembe erisinga obungi ddala muli okwerondera abakulembeze ng'obululu bubbibwa, bokisi zikwatibwamu, tekinologiya ataataaganyizibwa, abantu bagaanibwa okukwata ebivudde mu kulonda n'amasimu gaabwe, intaneti egibwako mu kiseera kya kalulu, amagye n'abasecurity bakozesa amaanyi mangi mu kiseera kya kalulu ne bamilitarizinga process yonna. Obwenkanya n'amazima bikyali bya bbola mu makooti gaffe. Tukimanyi nti ebyo byonna weebiri. N'olwekyo ebyo byonna bigezezzaako okuba nga bitwalako bannayuganda eddembe lyabwe. Naye ate kino ekyokugamba nti parliament eronde president ate kyo kyekyokuntikko mu kuggyako bannayuganda eddembe lyabwe. N'olwekyo nze ku lwange nga Shamim Malende ne ku lwa bannakampala benkiikirira ekyo tetugenda kukiwagira era tetukiwagira. Ekyokubiri nga munnamateeka omutendeke yasoma amateeka amanyi constitutionalism, amanyi rule of law, amanyi eddembe ly'abannayuganda, eddembe ly'abannansi okwekolera kye balina okwekolera n'eddembe lyabwe ery'okulonda. Sisobola kukkiriza bannayuganda kubaggyako ddembe lyabwe eryekubira kalulu. N'olwekyo ekyo mu legal perspective ndi kigaziyo olulala naye era mu mateeka tetusobola kubeera nga tukikkiriza. Ekyokusatu nga munnayuganda ali concerned ne bwe sandibadde mukulembeze ne bwe sandibadde looya nange sandyagadde nzijjako beetu lyange kulonda mukulembeze gwe njagala abeere nga nfuga. Abasinga mujja kugamba nti palamenti ya Uganda ebeera erondeddwa abantu era omukiise alina okuba ng'ategeerera abamulonze. Ekyo kyandibadde kituufu naye obuzibu obukirimu nti tufunye palamenti eziwerako nga tulabye nga olumu abatuuze abatuddemu abamu boogeza ebirimi ne batoogera ate ekyo constituency kye batumye kwogera. So n'olwekyo tulabye bangi nga batwala ekyoja mu miro mu palamenti. Tulabye bangi nnyo nga batiisibwa nga bakola emirimu gyabwe mu palamenti. Tulabye Fountain of Honor nga yenyumiriza mu kuba nti no kyayagala kyaleeta amateeka gabi nga gayita mu palamenti. So nga tuoperatingira mu system eya palamenti bwetyo nga tuoperatingira mu system eraga nti palamenti erwana okuba nti ekyasigala nga yeetengeredde nga teyingirirwa executive. Tetusobola kwesiga nti ababaka ba palamenti basobola okutulondera president nga abatuuze baabwe babeera babagambye oba baba abalonda olw'ensonga nti abamu
waliwo abasobola okufuna ekyoja mu miro ne bakola ekitafaanana ekyo abalonzi baabwe kye babatumye. So n'olwekyo tetusobola kubayinga argument egamba nti omubaka wa paalamenti bw'aba alondeddwa yalina okutegeerera abo abamulonze. Omubaka wa paalamenti aba tategeerera bamulonze naye akola ekyo abalonzi be kye bamutumye. So n'olwekyo awo tufunyeewo gap nti waliwo ababaka abatuuze nga babatumye kirala ate batuukere ne bafuna ekyoja mu miro ne bakola kirala. So tetusobola kukkiriza paalamenti efaanana bwetyo kuba nabo kkiriza nti esobola okukolera bannayuganda okubalondera omukulembeze w'eggwanga. Ekyo tetukikkiriza, tulaba nga kirimu ebirumira biyitirivu nnyo obungi. So n'olwekyo tuddayo ku nsonga eri nti omubaka wa paalamenti alina obuvunaanyizibwa okubeera omuweereza w'abantu n'okuwuliriza amaloboozi gaabwe. Omubaka wa paalamenti alina obuvunaanyizibwa okubeera ng'awuliriza abaamulonda era n'akola ekyo kye bamugambye. Omubaka wa paalamenti takkirizibwa kuzindirwa ku ntoli za muntu mulala yenna ng'ali mu paalamenti. N'olwekyo tukubiriza ababaka ba paalamenti bonna n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nti ekiteeso kino bwe kiba kizze mu paalamenti, buli mukulembeze wa paalamenti ayimirire ku magulu ge abeere nga kigoba kusinziira ku balonzi be nga kye babeera bamutumye. Okusinga okwekkiriranya abantu ne bagenda mu nkubu, abantu ne bakwata amabaasa, awo tujja kuba tulidde mu Uganda yaffe olukwe. So ekyo ye message yange. Ekyokubiri nti tukubiriza abantu baffe bannayuganda obutafuuka kyesirikidde. Proposals zino tuzuulira ziri mu nkubo zoogerwako naye kyekiseera okuziwakanya nga bukyali. So buli munnayuganda gy'oli, nze Shamim Malende nja kuyimuka ku lwa bannakampala, nja kwogera, nja kuteekawo spirited fight, but neetaaga bannakampala okubanga mujoyininga ku fight eno. Amaloboozi gammwe gamatalinga bwe mubeera nga muprotectinga omubaka wammwe okuba nti agaanye etteeka, nammwe ne mugattako amaanyi gammwe, kiyamba. Kyekimu ne ku constituencies endala. Omubaka we ayinza okuba nga kyawagira si kyowagira n'agamba nti ye agenda kukkiriza okubeera nti aguliddwa. Bw'abanga akkiriza okugulibwa, mmwe abalonzi muli baddembe oku exercising mandate yammwe ne duty yammwe okwogera ekituufu ekyo kye mwagala nga mulaga obutali bumativu. So etteeka lino eryokugamba nti paalamenti eronde president tulikubirewo nga bukyali, ate mulimu gwa buli munnayuganda, si mukulembeze wo yekka, naye buli omu wooli, kubanga ekyo kikulu nnyo. Kakati ekirala, olunaku olwaleero tubadde ne kooti wano ku court martial. Mujjukire nti Akireewo Kivumbi omu ku bakuumi ba President Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Bobby Yang bakyali mu kkomera. Akireewo agenda kati ndowooza mu myezi 2, Bobby Yang agenda mu myezi 5. Abantu abo twabateekeramu okusaba kwa bail application okusobola okubeera nti nno bawulirwa. Era olunaku olwaleero nga bwe twali tubategeeza kutabawo updates, olunaku olwaleero babadde bakomezebwawo mu court martial, wabula emisango gyabwe bail application zaabwe zongezeddwayo, era nga Bobby Yang agenda kudda mu kooti nga 27 September. Bail application lw'ejjokuwulira ate Akireewo Kivumbi batwadde olwa 30 September 2024 abeerenga awulirwa. So n'olwekyo ffenna tubeere beeteefuteefu. Twagala okwenkalejinga abooluganda abako n'emikwano, buli asobola jangu obeerewo ku kooti, mujje mweyimirira abantu bammwe. Tulina empapula z'abasurities ze tufunyeewo, ze tulina ze twakuŋŋanya, naye tekigaana osobola okujja, ojja ne national ID yo, ojja n'ebbaluwa ye ya LC1, buli kimu ng'okyokyezaamu emirundi nga 6. Yes, n'obeera nga ne originals ojja nazo, ojja ne original national ID ne original LC1 letter naye n'omala no photocopyingamu. Osobola okuleeta bw'oba olina gy'okolera, osobola okutambula ne work ID yo, osobola okutambula ne driving permit yo, byonna tebirina buzibu kubanga olumu kooti eba ebyetaaga. Osobola okubeera ne passport yo naye n'otambula nayo, olumu nazo zibeera conditions. So n'olwekyo ffe tugenda kusigala nga tukozesa amateeka okulwanirira abantu baffe. Njagadde mbayo eyo brief update, pozi nga mmaliriza live eno, njagala okuyozaayoza abantu baffe abo ku Masjid Ali Sekandi awo mu Kawempe. Twabadde nabo olunaku olw'ejjuma, twali nabo era ne tusinkana mu nnaku zino eziyise ebibinja by'abakyala awo mu Kawempe division ebyenjawulo, era ensonga zammwe ne tuba nga twazikolako bulungi. Mpozi n'ekirala twagala kujjukiza bannayuganda ti buli omu abeera nga alina kyakola asobole okubeera ng'ayamba munne omulala. Mpozi kensembyawo kwe kuba nti ffe mu office ya Women MP Kampala
tukyatambuliza ddala mama kits era tuzigaba era njagala okuyozayoza abakyala 50 betwasobodde okugabira mama kits olunaku olw'okwosajjo wamu n'abo betwasinkana ku Masjid Al Sekandi ne tubawa mama kits ezo. Bane mama kits zino wetukusanga wetugikuwa tuzigabira ku mizikiti mu chachi mu ghettos wonna ne wetukusanga ngo badde otambula nenga tolina mwasirizi tusobola okuyamba tukwa mama kit. Mama kit zino ziyambako abakyala abezito mu kuzaala. Eyo contribution yaffe tugisala ku musala gwaffe ogwa parliament nga bwe tukola ku bya kooti okubeera nga tuddiza abantu baffe. So nolwekyo mama kits zino zikyaliwo. Temugamba nti tuzigaba mu malwaliro wokka nedda, tuzigaba wonna. Mumanyi bulungi nti programu eyo twagironshinga nga 6 March omwezi guno gwennyini omwaka guno gwennyini ogwa 2024. So programu ya mama kit ekyagenda ddala mu maaso. Programu zaffe endala nyingi muzirabe tubatuukako mu system ya Rabadaba style kubanga mukimanyi nti tutagaanyizibwa okutuuka mu bantu naye yonna engeri gye tuba tubatuuseemu tubatuukako era nitubeera nga tubakolako. Njagala okuyozayoza abakyala betwasinkana ab'Ekibuli Amakindye division awo abakyala abali ekabowa awo groups ez'enjawulo ze tulina mu Nateete Wankulukuku eno side ze Namuwongo wamu n'ebitundu by'Eggaba bannange mwenna abavubuka ba ghetto programu yammwe twajanveiringa era ndowooza mubadde mulaba nti ebintu bibadde bitambula mpola tujja kukola mpola bwetutyo munda kubanga bano tebaagala kutuganya kubeera nga tubeera nammwe mu lujjudde oba tutambula nammwe mu lujjudde. So n'olwekyo tujja kugezaako okubanga tukola kye tusobola okubeera nga tukola. Yes, ekyo kyenjagadde just okubeera nga mbategeeza okusobola okubeera nti nno mumanya abantu baffe programs zonna ezibaddeyo wiiki eno naddala twali tulina programs lero twali tulina okusisinkanako ebibinja by'abakyala 3 olunaku olw'enkya tubadde tulinako programs wamu n'olunaku olw'okutaano. Programs ezo mujja tusonyiwa twazirisheddulinze ndowooza bapatrons bammwe babategeezezza. I cannot read it. Sirengerayo bulungi. So just I cannot read it. Kyetaagisa ne banga nsobola okubeera nga nkisoma so that I can understand engeri gye nsobola okubeera nga nkibawamu wano. So kyengezaako okubagamba kiri nti nno programs tubadde tuyina mu wiiki eno ebibinja by'abakyala ebibinja by'abakyala bye tulina ebibinja by'abakyala bye tulina ebadde bigenda okusinkana mu wiiki eno wamu n'abavubuka ba getaawo mu saidi z'ekibumbiro wamu ne Namasuba. Programs ezo ziyimiriziddwamuko olw'enjege eyatuguddeko eya munnaffe Jolly Mugisha okutuva ku maaso Western Deputy President wa Western Region owa NUP era nga yabadde amyuka President Robert Kyagulanyi Ssentamu mu buweereza bw'emirimu gya NUP mu bendobendo area Western Region. So n'olwekyo programs ezo twazirishedduliza za dates empya mwazifunye n'abantu abalala abangi abadde balina pending gundi zammwe zonna ezimu tuzipushinze naye nga tugenda kubeera nga zonna tuzikolako. Tujja kuba tubabuulira ebisigalidde mu bbanga eritali lya wala naye nga tusigale nga tukola. Abavubuka be tutaddemu abakyala musigale nga mukola ate naawe obeere ng'oyamba omulala. Just nja kweggala ku encouraging abantu buli wooli beera ng'oyambako omuntu omulala. Yes, just briefly in English, I just want to tell you that as NUP and as Ugandans who are, change-seeking lovers, we have lost our own Jolly Mugisha, who is the Deputy President Western Region, and this one was deputizing Robert Kyagulanyi Ssentamu before her demise. She passed on yesterday. May her soul rest in eternal peace. We condole with the family of the late Honorable Jolly Mugisha, friends and relatives. I am Shamim Malende, the woman member of Parliament for Kampala District and the Human Rights Minister. And basically, I just want to give you updates. We were supposed to appear in court today, and we are from court martial right now. We had Achille Chivumbi and Bobby Young's bail application to be heard, but the court has adjourned the matters to the different dates. For Bobby Young is coming to court on 27th September 2024, and Achille is coming back to court on 30th September 2024.
that is when their bail applications will be entertained by the General Court Martial Machindi. But also, I want also to sound a warning regarding the proposals or the proposed constitutional amendments regarding giving Parliament the powers to appoint or to vote the president. We are totally against that proposal. As Shamim Malende, the woman member of Parliament, and on behalf of my people of Kampala, we are totally against that proposal because it takes away the powers of the people to elect their president and their leaders. But also from a legal perspective, being the lawyer that I am, we are against it because we know that it contravenes the constitution, it contravenes the democratic principles. But also, as a Ugandan, I wouldn't want anyone to vote for me or to exercise that right for me. So we say no to the proposals by the Honorable Norbert Mao, especially in line with electing the president, investing that power into Parliament, investing that power in Parliament to elect the president. We say no to that, and I think that's it. With the level of impunity and with the level of interference in parliamentary affairs by the executive and other forces, there is no way that we can trust that Parliament can elect a president for us. So we need to have that power retained by the people to elect their president, and that is what we are saying, and that is what we are maintaining. So please, we are saying no to the proposals. We are saying no to the proposals for Parliament to elect the president. And that's it. I'll be giving you maybe more updates regarding courts. Of course, at the General Court Martial, there are some other developments regarding the Machete case. I've seen, there's a file I have seen where some of the other colleagues were supposed to appear yesterday. They also pleaded guilty to the charges. But since we are no longer the lawyers handling the matter, I'll not delve into the details of that file. But I have seen some other people were coming for change of plea. So that was supposed to be that is supposed to be refixed, I think, to Thursday. But since we are no longer handling that matter of the Olivia Lutayas, and I think we can leave it at that. So basically, thank you so much, everyone. I just want to congratulate the people of Masjid Al Sakandi, Kawempe, where we were. We have interacted with several people, but I also want to congratulate the women groups that we have met so far in the different areas and the ghetto youth. And please, we implore you to keep working hard. Use those finances widely. Use that capital startup wisely so that you can also prosper. Sometimes we may reach you in a rubber-dubber style because we are not allowed to reach you direct because the regime does not allow that. So please bear with us in any way that we reach you. You just bear with us and work with that, because that's the only way that we can do it. So we shall be using different styles of reaching you as we have been doing. But also want to remind you that the Mama Kit program is still ongoing. You give them out free of charge, and over this week we gave out 50 to the different expectant mothers, and we are still giving out more. The program is open because it was launched on 6th March 2024. Also, just in case I've not mentioned, the Bobby Young is coming back to court on 27th September, and actually is coming back to court on 30th September. That is the General Court Martial Machindi, and they are coming back for the bail application. So that is it. Mama, for the programs that we had fixed for tomorrow and today, we are revisiting them and we have rescheduled. We were supposed to meet women groups in Kawempe, Machindi, Nakawa, Rubaga and Central, and those women groups, we have refixed the programs. I hope you women belonging to such groups, you have received the communication, because we have communicated to your respective leaders. Also the ghetto youth that we were supposed to meet, we have met several of your groups, but the ones who are supposed to meet today and tomorrow, kindly bear with us because we lost our Deputy President Jole Mugisha, and we are mourning. But in a few days' time, we are going to be meeting you as we gave you those other dates. But we have already rescheduled
Just ask your patron, your leader in the group, when with the date that we have refixed, because we have already confirmed with those people. So thank you so much all for watching, and keep safe. Rest in peace, Jolly Mugisha. Ndowooza byebyo muwulidde bulungi era yongedde n'okuba ng'akungubagira oba okusaasira ebyenju ya Honorable Jolly Mugisha ono nga abadde Deputy President w'ekibiina kya NUP mu Western Uganda eyavudde mu bulamu bw'ensi eno. Ndowooza twabategeezezza olunaku lwa yesterday. Mutukkirize tube nga tubeerekereza tutakuba nga tukomawo n'amawulire mangi nnyo temuvaawo.